Essomo lya Luzira Kindergarten Center and Progress Junior School ekkula lya Luzira lyeyongedde okusajjakula bwe lizze lisomesa abayizi ddala nga ligoberera ensoma empya eyaleetebwa gavumenti mu masomero gonna. Kino kyolekedde ddala ku mukolo gw'okwolesa ebitone eby'enjawulo abayizi mu ssomero bwe yabyebolesezza ombadde okuyimba ennyimba ez'enjawulo nga kw'otadde n'okuzinira ku ezo enjiye. Abayizi mu ssomero ensonga y'okusosowaza ebyobuwangwa n'ennono naye bagitadde ennyo ku mwanjo bwe boolesezza ennyambala eyawano mu Buganda wamu n'obulombolombo obukolebwa mu maaso ga Ssaabasajja Kabaka omubadde okumweyanza obwami ekikyamudde abazadde okufa. Abayizi musuni laboolesezza ebyo ebiriwo mu mbeera eri wakati mu Buganda muli kisaddaaka abaana obuntu bulamu bwedde mu bantu wamu n'ekisengula abantu mu ntobazi ekibaddewo ennyo omwaka guno mu ggwanga n'okusosowaza eddiini omubadde okusoma Qur'ani naye bagisosowazizza. N'abasomesa nabo boolesezza ebitone byabwe bwe basimbye ennyiriri ne bazinniramu abazadde ng'akabonero k'obuwanguzi ke batuuseeko wakati mu kubangula abayizi. Meya we Nakabanga yabadde omugenyi omukulu ku mukolo guno pomugambe wano wajjukiza abazadde bonna okufaayo okuweera abaana baabwe wabula era n'ajjukiza ababye obuvunaanyizibwa buno obutabalekera bakyala baabwe bokka. Meya mugambe rajjukiza abazadde bonna mu luwummula luno okufaayo ennyo okulabirira obulungi abaana baabwe wamu n'obutabakkiriza kwenyina nnyo okulabira TV wabula babeeka emirimu egy'enjawulo gye babatuma. Azanyira wa azanyira ani akomye osawa beka aliruda wa waliwo abazadde abamu omwana wafuluma bwati totayo kunonyereza wajjali okutusanga akoze eki ngakomye obannayo omutyo ogwo ogw'okwonoona. Akuli essimu lino Ssaalongo Joseph Busiku wa Nemba wamu ne mukyawe Nnaalongo Justine mu kwogera kwabwe bajjukizza abazadde okufaayo mu luwummula luno okubaako emirimu gy'omu mutwe gye babeera bayigiriza abaana baabwe okulaba nga tebataayaaya butaayaaya. Can they have a short course to do with issue of knitting? Can they have a short course to do with cosmology? Banirabe baziza abazadde bonna abaza bawagira ng'abawa abayizi bwe batyo ne basaba obutakoowa kubawagira. Thank you so much for coming. We do appreciate for your support and I do promise, oh we do promise, oh we do commit to serving you more. Oluvannyuma baddewo omukolo gw'okutikkira abayizi ba top kiraasi mu ssomero lino. Karo Nachibule yabadde ku Radio TV amasukkulumu.